ye Pastor Bugembe munnange essaawa yonna yandituwamu wano eno emikolo kubanga alabika omukyala yalabise dda naye nga mbanirizaako wano eno ku Maran K News katanaba subscribinga mukwano nsaba soko subscribinge liking eno video sharinga commenting ateekako notification bell ako akadde wenteekayo videos obeerenga tozisubwa ba returning subscribers bagala nnyo akensuso kyemukola kyakabinyo badya era mbasaba temujjango okwo bamikwano munange ku lunaku olwa Sunday mujjukire Sunday abalokole babeera n'ezi services zaabwe olunaku olw'okutendereza omutonzi so munange ku church ya Pastor Bugembe yagenda n'akyaza omukyala Dr. weeyo UK naye nga Munnayuganda lwakuba bamuzaalira eyo asomedde eyo akulidde eyo naye still wadde abadde eyo ebbanga lye erisinga amanyi Oluganda so munange ekyabika yazzeeko wano eno mu ggwanga oba vacation n'asalawo agende ku church ya Pastor Bugembe gy'aba asabira era Pastor Bugembe munange n'amuyita katuuti n'amwaniriza katuuti n'amubuuza are you single otoonya omuwala n'agamba tebanamuwasa that means ali single ne Pastor Bugembe n'amuddamu me too imbuno naye ali single naye n'akoma awo naye ba social media in-laws bavuddeyo ne bagamba mbu Pastor Bugembe alabika yabadde ayagala kwana Doctor naye yatidde bu Pastor Bugembe mutiitiizi yatidde okwana Doctor era mu comment section nga abantu bagamba Doctor ne Pastor Bugembe must shine Doctor ne Pastor Bugembe must shine kwegamba ye Doctor bamwagaliza Pastor Bugembe bamwagaliza naye nga ye Pastor Bugembe tanavaayo gamba mbu oba beeyagala oba biki oba waliwo ekiriwo wakati we n'oyo Doctor nedda naye ba social media in-laws munange bo batandise dda okisala ekigambo mbu kirabika waliwo ekiriwo mu masekati gaabwe naye nga badiya abatereko ka video mukalabe nga bwe byali ku Sunday so bamikwano video yino kambeere nga ngibalekerako naye nga mbeere bulungi mweraba. We love you, Jan. Jan, mwewunyako okusigala ng'ali humble, yet she's so blessed. It's a good thing for you girls and boys. She's so blessed, yet she's still very humble and she loves God. You know Jesus, right? Of course. Yes. Okay. You know Jesus. Are you single? Mbuliza. Tebanaba kumpasa pastor. Me too. I'm kidding. Yes. Ebyo bye mwagala mugenda. Naye yo answer etegeeza